nga audio zimaze okutambula laptop ne mchala weba b nga ngaka muisemo olukomo nga nyiga ekipeesa boss wanji obadde weba si mbadde obadde nagwe ndi mukogera naye tina banaye mukolerani simanyi naye ajontaddeko nina okubuuza nti mukolerani kubanga ebigenda maaso nze ngenza okuva ku mulimu nga banzijuliza ebintu mu ssimu yange ne ngamba tina bwe yasisinkana fulaka gashumba ina contract gyaliko ne ngamba kigendererwa ky'okusinziira ku byendaba kubanga ku byenda bye like olaga abantu nti nakubba okusinziira ku audios zenda bye ziriki nga ngoba olinawo omuntu gwe wali mu conversation naye ng'olaga nti nze nabba ssente zo era onkubira n'amasimu nga sigakwata nga n'ekifaananyi ky'osiiga mu bantu ekirala okusinziira ku maloboozi nga galaga nti oba twaliko mu relationship ffenna oba nti oba nakukwanako oba onfuna kati ne ngamba kigendererwa ki mu bino byonna era nenebuuza kiki kye nakukola like okubeera nga like weeyisiza bw'oti kimbuuza nti kiki kye nakukola okutuuka wano kaakati olaba omuntu ojjukira we nagamba nti waliwo omuntu gwendi waliwo njagala genda USA waliwo abaana beŋŋenda okgenda nabo sibijjukira nze simu gyewankubira waŋŋamba muntu ali eno Korea gyewasooka okuŋŋamba nti bya student simanyiako ayagala kuyambako ku okujja nga student owa USA nze simuwaliwo byenakubuuza ebya USA nongamba nti okuyita ku kisenge si kirungi ebyo biwanvu naye wa wenkuleeta omwana ono ali site biwanvu ebirala ngenda bibawa kati omuntu kekonome kayinza omuyitamu oli najja namustrikingira ddiiru oli amustrikingira ddiiru yajja okwewozaako kubanga nze muwadde tayimu ajja nyonyolera ebintu byaganye nze kanzijja embinyonyolere yani abyetikula rusiya owa heisti amuyisaamu kati tulina kugenda ku TikTok bw'atazireeta ssente abantu bajja kukwatibwa ekisa bwe bakukwatibwa ekisa atisiti awo wavaawo muzira kisa nebayinga nga bwe yakuŋŋaanya ezaani obukadde obutano omubujjukira bwe yasooka obwomusibe n'abagamba mugende nze sibagambangako kunsondera ssente musimanye ebintu byange mbitwale ku TikTok obukadde obutaano nakati tananyonnyola talinabunyonyolera wajje bwalaga balese looya looya ali mu uba noga looya muvuzi wa uba nandiki olooya atalina woofiisi looya yaniini ebyo munabiraba looya abeera mu uba nogamba omwana awere nembye n'omusango omwaka mulamba bulijjo kyoga atalina looya bulaaza nyiga ekipeesa abagenda abatya okuddamu okwogera naawe bakuleke naye ssebo toyinza kuyingira firimu y'abantu